هاليلويا. Gaburi mwane chimudaza yetayiza chigwa waniko mukoro kuba tulabe yereza disco na sura mukuri yasoma burungi ne bamutikira ni Yesu ngokora nayo mulimu nayo mulimu gwabura yonaje yagendo kugusaba era biguriye ya musala ena kuneruma kati yakola chi Yafuka toireta tena Majaza sasura Nakazigo masura Echimunyiza Echimunyiza Agari agasiru Garine mirimu gavuga Wanika mukono gambe what Wokorotia Omuhuza Agamba Wanji, echimbonya bonya mera mbe. Ladies and gentlemen, wanike mikonejo tuwewaze Yesu Kristo rembera jatujemu. Kati nyina surprise ya mwe. Wanji. Edika. Akaluka magari jari. Ayamera mbomu kazi echirone eita zerida. Nafera basaja ebobi ulira. Ebi itu bia yokera, edi kabo aba fera Banange bi sesa Sibi aba saja nalina vye kuba Bambe chips in the vodka Bebi ze saka la punyua Emi kona tini wende yesu wa mimi kakana kani matame Yesu za Aba itika na bazimua Aba mukwa muna bakuba Na era edika Oluona Gakwata wiki enganda ya fela Kera wanda munga bakuba Omubuza agamba Mbera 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 Echimbonya bonya Bakuba na embe Akaluka kresi mogani kariruda Zezira ewa mbera Naliko mumbera Yesu nazija mumbera Asobola, asobola Yesu Asobola Asobola muganda wange Asobola kujuse mbera yo Asobola muganda wange Asobola kujuse mbera Tivo muuza agamba mbera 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 Echimbonya bonya mbera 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 Omulimu sigwagala naye mbera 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 Moga nagenda bayimbira mu verse esejo Echigunkozeza mbera Moga ne bawumtuli Da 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 Edika Yambala ngomu kazi echirone ye itazerida Na pera basaja ye bobi ulira
ebintu byayogera edikaba bafera banange bisesa byabasajja nali nabyekuba kampeki kimemodika ebintu sagala kunjiwa ayushiwa togenda kutuka yekolati yekoza abayitika ne bazimuwa bamukwamu ne bakuba naera edika kolwo oluwona eeva ngakwata wiki enganda yafera ngera abadamu nga bakuba omuhuza agamba mbera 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 Nandi wadenga sula mbera mbera Nandi wadenga sula kololo na yembera Kosovo Abe Kosovo mwaze Padomwala kututwala mbera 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 Abakole ngudo mtu yambe mbera mbera E Kosovo wetonya tetuba na mbera Emiala jisale wafe mbera mbera Twani wadenga na fetusula kololo na ye Waniko mkono go Naliko mbera Yesu nanzija mbera Kwanji waliko mbera nawe Yesu Wanike mikono mkamba mkamba Asobola asobola Yesu Yeah yeah Asobola muganda wane Asobola kuchuse mbera yo Asobola muganda wane Zenga mulaba yavudde London ng'ekimulese kololo Independence Night Grace Morgan yono ye yayimba oluyimba olwo ne Levickson tewali yali abalabyeko nga bayimba bombi kasokedde lufuluma omu ku bantu abayina ebirabo ebitiisa n'okutiisa ye mulenzi ono muyita mulenzi negwe tumuyita omulenzi ojukira oluyima nemwe mwabitegeera naye era bwe balukuba olutegeera tolwana analwana bwali toyomba tolwana analwana wali toyomba Nayomba wali ebikusomoze kiro ebikulumba kumacha ebimubi babikusinga manyi naye tulina katonda tali mwatalo tolwana analwana wali toyomba anayomba wali ebizibu biketa tolina jewe kweka nebitakulaba Kubabiri n'olukwiso olaba birumba ne bakanigwa ne bwozimba ekikomera era bikiwalampa ne bikufuna anaye kabye panke bitya oyo mukama abijjawo wano kerode ye panka n'atawa katonda kitiibwa abantu ne bamusinza yayogeranga katonda Katonda nanyika natuma malayika nekuba kerodo oluyi zeruno oluyi donna lutya yatondirawo kusaweyo kati ebikutawanya tewerwanira leka katonda abikuwa oluyi tolwana analwana wali kamba toyomba gwe Singa manyi na yetu lina katuna tali mwatalo
Torwana Narwana wali Wanurutaya ya wola seka Na yesente na gano ziza Fene tugamba lutaya Ntitorwana na musajia wa mani Ya wala zimpaka Makubolie miko nangenatia Nagatoburumi wa sente Nagatoburumi we mboko Kati kwe Torwana Narwana wa Omurwanyi kwe ngamba Yebu arwana takowa Katonda kwe ngamboyo Kachive chite bamukuba Abangoyo kwe ngamba Yebu arwana teri jeba mkupa Atorwana Anarwana wali Ngamba toyo ngabe Hallelujah. Mbabulire kastore kage katono nyo ne Grace Morgan yono. Twakulira ku kyalo kye kimu. Kati nga mwego muzeyi. Ndinda ko tuina bira bya dresseza. I know limba lwesagala kujja ko. Ade wali mutawana. I know limba lwesagala kujja ko baluyita nsoka ayo. Ani ade awuli den soka ayo. Katono amanyi. Gwe chitiba Saba morogendo rwangeru no Saba chimunso kayo Ulie chinumba Ulie chintega Oluna kurabanga chinduka Chokayo Mumasoko mukama zikwe baza sebo entalo zono anete ne jonzi jesebo sibe eno levo kuntu siza abantu banji baje unya na ikati nsabo nyimuse atonteke kwe singa kweno wano wendi ndude unyo ebisinga biri mitaleri Zabonyi museo ntu zabalala jibaloto bulosi Okutuka wanulwali lutalo Katiene genda kubazi matalo Kubabuli nifugwe yeyo ngeranga nibirwanyi sabeyo Pentagoni, Pentagoni, Pentagoni Kwe chitibwa Zabamulo kendo lwangeruno Bulie chinumba Bulie chinteka Oluna kulabanga chituka Sabati musoka Siba ulida Soka Luno lukendo lulemi abantu banji Abalina manyo singanze Baluanye neba kola bulichona Na yate nebigana Katiba sekanze buengambie Tingenda kola vye vale mwa Rama kesike bampade Mbire kese koya Batu Usiri na manyi Sekana kunyonga pomo Na ye mukama ngoli nange Akimenta zize fundama Katondo wa manye Owe chitibwa Saba mulu kendo lwangeruno Nde bulie chinumba Bulie chintega Oluna kulabanga chibuka Sabati musoka Soka Soka yo Pembe kopena Katono amanyi Kwawe chitibwa Sabamuru kendo rwangeruno Sabati musoka yo Bulie chinumba Bulie chinteka Oluna kulabanga chiduka Zabati musoka yo Ze
Enza bachi munsoka Nyamba Zokayo Zabachi munsokayo Ukumida Yesu engele zamanyi Zikumida Yesu wakuru Okuja kongo ya gala kuongera kueleza muka mamurimbo lula Punyimba zo ziri zetumanyi Kololo Na yako Edobozi tuli umuzemu ya kavaku nyonyi Katuli umuzema umuleko Kololo Kale kaba weyo lumara bikaba Oh mukama weba rekolo wa mutandi seda Mukubira Yesu engale za manyi Kefunye kwe kachivechi na irasija kulemererwa Oyimba buyimbi ngogama Sija kugwani na mukama Mukama olina ngente kwa kuwangula Kaba babe tima bafubo kunsiranya Sija kukwani na mukama Zeka bolinga nsazeke bigambo Sija kukwani na mukama Mukama olina ngate kwe tolimba Sija kukwani na mukama Nebu ipita mukuberi obuserezi Esize gwe mponyo kulimbwa limbwanga Ngoli nange mponyo kudaka nila museno Katika nkole vyo sima Vyo chawa mbichawe nange Aikatona obu na fubu wange utwale Samsoni echa musula Yali mukazi gwe wa mugana Yalaba fige nkambwe neyerabirabye wa mugamba Nyweza neme kugwirana nganda byebisikiriza munsi Yagala mbere nawe nga sikuswaza Sabumpa magezi chawe byochawa byongamba mbikwate Nsaba magezi akava joli kuba atalina magezi Nebo musa musepi chino mutokosa Ava mungera musiru Nsaba mpa magezi neme kuba wachika angichu Nyimusa kwa wamanyi Nera visa vivanjose Wera genti kuoli wa mnangi Molisiza jengenda Okanga babi abantega Ebibadde binju ya katite binyize Kempunye kwe kachivechi na ira sija kulemererwa Sija kugwani na mukama Mukama olina ngente kwa kuwangula Sija kugwani na mukama Kaboli ngansazeke bigambo Sija kugwani na mukama Zene mwepita mkuberi obuserezi Sija kugwani Kempunye kwe kachivechi na ira sija kulemererwa Sija kugwani na mukama Mukama olina ngate kwe tolimba Sija kugwani na mukama Zene mwepita mkuberi obuserezi Sija kugwani na mukama Kamba sija kugwani na mukama Sija kugwani na mukama Okumanyanga katonda mwesigwa eranga ulile sala Omwana no yali mukwano gwange eze nyimba ze yayimbanga ze zamuvirako okufuuka omutuuze we Bungereza Naye nange we nali siwo nsanze Bobango lemereddwa okusaba esala yo wakiri giyimbe buyimbi Wade muyita mwana ere ali muto kunze naye nga yala zitukuba
ngayala zitu kuberanga baleta akayimba nange nkamutera yo mu radio yabandi kati sichali mu yabandi sija kugwana na mukama Morgan yebisere ebyo Mr. D na yali mu America Mr. D yali mu America wagenze mu America ali atya yala zari zitukubanga tubera awo ketulina ketugabana nze nkyali Uganda Dennis ali mu America ono ali Bungereza naye buli omu wali takaba naye nga kizibu okusanga kufa ena peya eyokubiri eyengatto naye mukama mulungi naye weebala ate okukuuma ekirabo ekyo kuba nga bwe wayimba luli bw'oyimba leero gy'emyaka nno gyekulungudde emyaka 15 years mukama yebazibwe tuli wano tuli kanani buli nyondo otamuloso okujja wano eno seriously nze kati I'm living a dream ndemo ku living a dream yenyo tuyina radio mukaaga 17 Kampala 98 katonyeze 2 Busoga 12 katonyeze mukaaga Mbale 97 katonyeze 5 Mubende 9 katonyeze 3 Fort Potro 95 katonyeze 0 Mbalala TV eva ku Soul eva ku Free to Air paka ku DSTV oyo bamuyitani ne randa ni tujiraba solo timu jibera ke randa jibera ko bulirona abantu banobola ba beba sonda radios beba sonda tv beba sonda taka ni nuli ne taka twali globe kadde bubiri ne kitundu obwa dola tukudde ku dola nga tituvudde wano buli omu mukama abane we yamutera omukisa kugenda kuzimba kanisa etuze emitwalo 38 linetaka boli serengeta likomeyo liri mu Kampala wakati tetwasengula muntu yenna nti tuyina gwe twasengula 8.5 acres wane Makerere ogwo muto omuvule ndoza kulina emyaka nga 3 gugenda kuvaawo bambi tutekewe ennyumba ya mukama but it's amazing webale kunywerera mukatonda naffe tumunywezeza sibyangu naye ere byangu sibya abaana ba Katonda omwana we oli fe yatufuula abaana akulimba akugamba nti byamwanguyira abaagala ebyangu Yesu mwandibadde mu mwesonyiwa naye ate era ne gyemulaga sibyangu mukomeewe eno kubanga wesonyiwa Yesu n'ogende ne bakutema emisale n'osula n'emisota songa bobera ne Yesu wakiri bakasukira amayinja naye nga wabaawo essuubi wabaawo essuubi weebala okweteekamu etiketi ojobere ne Levikisoni ekololo kasookeddemu iyo oluyimba olwo kami yali mugezi nnyo bwe yali asoma mu kibiina Uganda yonna eromanyi neti balabanga kwanga mu luyimba aba bano be basose ate ekololo nabo bagenda kusooka we are expecting more than 100,000 people it's worth it webale kujja osabe odemo pakira amanya atodde ye Bungereza wano Katonda wali wano nsanyuse nyo kulaba Chawerezanga bwe nali enjawulo ndi kati siringa luli kati mfuna ekyokulya nsiba nga njagadde kusiba
Twakola yo show ne Grace Morgan yono. Bawe kubujulizibwa show ya feyo. We nalinga ngendo okuva mu Uganda ngende London nakola. Nakola show eyoluyimba tolwana. Kati olusheyo yatubonya bonya nyo na ekintu kyenzijukira ku musumba bugingo amasanyalaze gavaako in the middle of the show kati ng'omuntu yekka asobola okukwata ekidomola nadduka n'akima amafuta yeye ate nga nagenda speed nenyaguwa show yaffe neddamu n'etambula ate yadduka ku bigere Ejo soba la chera vida. Eche ndu chamanye kumusumba bujengo. Obu eto wazera ka. I don't know how to explain it. But thank you. Thank you so much. Thank you. Amina. Levikson jangu. Mwamwa kazari buwa. Hallelujah. Nange no jino ujuli zino msajyoyo. Msajyoyo. Katinange ya ntuma angako. Ngantuma ngende kubivuru. Ndawa bitandisezi jemu gambi. Kati nga nziru kanye misine nengendo bangenda mungoneyo. Nengko maone mugambo wae chivuru chita andise na gamba. Oh, kari tugende. Nemukwatira suti ye, nitugena netuweleza. Nzo kuimba ne Morgan, Charlie, manye chiroto, okutuukirira. Amina. Ye muimbi gwenaline gomba mu gospel. Yeye gombesa. Katinga nkera kumacha nengenda kurujirwe. Katinga bwanda bagamba, ozo muto. Nga kwatao nga nyimbira mu country music. Kati mukama la bwankolera nga yakagenda. Kuba Morgan yavao banya line miaka nga. Jali 13. 14. 16. Ate yali muto. Morgan yoyo nno mukama amuwadde ezisa mukulu. Ate tetwagala okaddiye nnyo Morgan. Baba yakuleka ku 12 kati ayine. Yandeka nga ndi muto nnyonyo. Oteeka okwogera nga wegendeza kuba bwaba mukulu nyate mba mukulu nnyonyo. Kati Morgan yoyo golaba. Kati lumunfuna show mu London. Bwefuna concert mu London mzee. Kati nga ngamba promoter antwala nga ngamba nyamba nyo maze miaka mingi nga siraba Morgan nyamba nyo kushow yange jontegekera onyambo uite Morgan msaya nga ngamba Morgan yo yali expensive ne mugamba tola kusente zange ozimu wakolechi aberewo kati wenjogera ne Morgan najja kushow Morgan yali ngampulira kuvanga ndile Vitikas mpaka Levixoni nenga yalozo ba muntu mulala ngataloza nti yoli Kosovo boy we yali tanda ba mundo oze cho nenga alabo omwana yakalo bwereza tugende wano nengenda nenga mutaiza chapati nezijja nebikomando era yali abiryamu ko ngatana bakufata nyo bobo babivako bo tuliyamu olukwe fetu chabiria Fetu chabiria. Era musuma na badenja gala mutu walele komando cha luna diawe Kosovo. Katiba nange. Temundeka. So mzee inzo kuimba ne Morgan urunakuru walele. Mfunyo omukisa mbade ku stage ndoze London. Tu imbie ke mirundi ebiri. Na yenga newe mba ngenda London went. Mba ndo uoza ku Morgan. Kati Morgan uwe yampo omukisa kuimba na yega mazima. Era musumba abagamba nyo bantu mwe mujene kitabo kya muwano muwandike byowandi yagadde katondo kukolera nze Morgan yalimu mu biwandiko byange era Morgan wenjogera biwandiko byange ali kutiki amina era nensaba kana ngamba Morgan ono limba runo tulutwaluyimba na yeta lutabiyimba ngakonange mu Uganda Ulimba ngezi nendu imbe Zambia, nendu imbe Malawi, nendu imba Burundi, nendu imbe Mbisi. Kati kambuze. E Zambia bugande kama yali mugezi nyo. Kati ngena notu kamze ye Zambia. Edgar yali presidenti wa Zambia. Oba dochi manyu. Kati ulimba nerufuka nyo popular.
ngawabaloza tuimba ku presidenti wawe era natuka wali nga bangamba the other song which has Edgar ne bangamba zikomo muli bwanji tuli bwino munkubireke ngalo nno okuyiga ennimi ezo si kyangu Hallelujah. So never zakatonda. Beba bogera nga bogera Oluganda. Era nawo bantu people. Nawo bogera ebintu bya Oluganda. Bogera ebigambo nga bya Oluganda. Era tewe unyogende eyo nga buli kimu kimuyimba wano bakiyimba. So Mogani, man nkwagala nnyo. Thank you so much for blessing me. Thank you for being a blessing to our generation. Thank you for paving a way for the rest of us to follow. Umwa msajyo yo amanyi. Mwete mumanya hata mwagala nyo. So, lero na gambie, mzee inaika mkubile mwakavulu. Mkubile akavulu. Nenga mzee, umanyi njagala nyo kuwa mzee wango na akavulu. Kuba nonye bimu sanyu sasa mtami nangoba muwechi. Siku bikana yon kubie. Atenga ancha kuongera mzee. Mwongere nebi nadako. Mwesiri kirenja mwongere. So mzee Mogani soko je mkuru wange mzee yono golaba mzee yanzala era ambere ditata omanyo bulambu wange bwe nakulira mtu wali chotamanyi omanye wafe toina chotamanyi ne pastor bujingo ono yanzala nafuka mwana Nafuka mwana era ansaba tufukamire ku mavivi tumwebaze mzee webale yonna webale kama abawo mukisa Mogani bainza obutakuzala emyaka mingi omwana afunye obujja tagala bazale banne Mogani bakuzali bakuzali nange banzali oyino kujja ono obufananyi bubiri obwabazadde The national ID. Bana tukubire muzeyi wange ngale zamanyi. Nena ange njala kwebaza. Njala kwebaza maso gabangi tonswazangako. Amen. Tonswazangako. Owuliriza. Nze newunya. Ono ye mwana gwengamba nti nkwagala na mayumba kati. Nebasimbulira one baba abadde bagenda ruddawa ate tayina kintu kyakulanga teyebuuziza basebo ne banyabo osobola okubanga kitawo ne nnyoko tebaliwo ne waliwo omuntu Katonda gwakuteerawo so era manyi woliwereze emyaka ana ojja kuba bulungi nnyo Hallelujah. Hallelujah.